hear this. The law says you write to fire you. So I don't know what to hear me. Stop here, you're not allowed to participate. That's okay, that's fine. Mm-hmm. If you're asking the pastor, have a proper understanding. Because you can't hear this. No, you're right. Yeah, now, I don't say. Know why. I'm not up. Yeah, but if I see my feet, I'm clear, I'm not. So when you say that we need to clear this, I'm not understanding that. You came to us for I've engaged you, sir. That's what I came to tell you. No, but you see, we have not understood each other. Unless you have clearance, okay? You see, I don't what, want you to run for the company where you're going. But that's I've why. You're not going, you see, you're when, not when, you, when you deploy here heavily, that's the protection you're supposed to provide the other side. Don't to make let sure them move out. There's no whatever. Stop there. Stop. Excuse me. So we cannot even speak with you. Because you came to speak to us. Eh? Madam, si kahwa si kwa hapo. Si kwa. Let me see his name again. This is my name. Kahwa. Yes. So si kahwa, you're the one saying that we cannot proceed because we need some kind of clearance. Yes, please. What kind of clearance does that mean? I explained to you. Because the law that you're quoting, I don't know if you're a lawyer, me I am, and it's good you've quoted the law, that you're meant to provide security to everybody, including us, because we are Ugandans, we are leaders. So if your concern is that where we are going is going to be safe, that's why you're present. Provide security for us and whoever is the other side. That's why we write to the IGP, because you're the ones mandated to provide security. So when you say where we are going, it's not going to be safe. I don't understand. So what's your job? Wow. Madam, you've not responded to my question. Officer, really? Yes, we're not Aliko Teke Media Uganda Team Chagulanyi TV. I'm a J police, but salideko wanino. Waneruwero wenyini ku bridge, we're not ajiriko sharinga. But salideko wano wenyini nyini ku bridge. Aliko Teke Media Uganda Team Chagulanyi TV. Sharinga video President Bamuganye. Bamuganyidde ddala okuba nga asala bridge. Bamuganye okulaba nga asala bridge era y'embeera eri wano olunaku lw'olwaleero. Nga w'olaba amagye geesetinga okulaba nga gakugumbula abantu. Bonna giriko sharinga video. President bamusaliddeko wano ku bridge. Wanoku bridge. Yanga wola ba.
Una president of the Lavamba. Abu Zachi, a chili. Kwa katika kutimu Chagulanyi TV, Tike Media Uganda sharing a video. President, bamusazeeko. Yes, President, bamusazeeko. Njokirira wano. Nkulembeze. Coming alone. Thank you. My name is Joel. It's great to know me. I'm trying to introduce myself. Who are you, sir? Now that me, I've introduced myself. Probably, I think the DPC is the territorial commander of this place. So the DPC, I will have to. I decided to engage a high ranking officer. I think the RPC. Because I was trying to understand what the DPC told me, just to give a recap. She asked me for clearance for us from the IGP. She actually first asked me, where are you going? I told her we are going to Paris because we have the mobilization event there. So then she asked me, this Madame Sikahwa, for clearance from the IGP. I told her what kind of clearance. Then I educated her about the law, because the law says when we, as a registered political party, have an event like the one we have in Paris, we write to the IGP. And we wrote to the IGP notifying whoever is occupying that office about our events. We attached a schedule of all the places we're going to be at, all the permissions granted by the venue owners and so on. And we didn't get any formal response because the law says once you have notified them, then you provide security. She then mentioned the DPC, Madame Sikahwa. She told me where we are going, security is not guaranteed, there might even be a stampede. I said, but that's why you people are there, to provide security for us and whoever we are going to meet. That's why we notify the IGP. So if it's a concern, because her major concern seemed to be security, that security is not guaranteed. I said, that's why you are there, to provide security for us and the people we are going to meet the other side. So what is the problem? No problem. Also, we can proceed. But now, the issue is, I will not talk much. First, okay. You elix later. You know, Article 211 and Article 2. In fact, in addition, I'm a lawyer. The Constitution of Uganda. Yes. So we are here legally, and we have to protect all Ugandans, including you. Yeah. You get me? You said you requested for permission from the IGP. No, we didn't request. Don't misuse. Okay, you asked for permission. No, we didn't ask. We notified them. So that's notified. Why the law says. Yes. So if you notified, did you get a feedback from IGP? The law doesn't say we have to get feedback. Oh. When you read Section 4 when you read and 5 of the Public Order Management Act. When you read the Section 211, what does it tell us? It says you regulate. You regulate. So we are custodians of law and order. Mm-hmm. If the DPC has told you that there is intelligence coming up,
that you guys, I think it was havoc. We're going to cause havoc. What that havoc? You guys, you have other intentions which are not known to us. Which ones? Therefore, listen, we told you our intentions. I'm telling you what I'm supposed to tell because you have asked me. Therefore, we stand here. Say, please, if you don't honor, say that we can't get back to the IGP, you just notify us. Then now, better go back and say, the police in Sezibwa blocked us. Can you give us reasons for that? That's enough. But for the meantime, you not proceed, sir. Okay, but officer, for me the issue is really how you are not obstructing others. The NRM people, Simanyi PLO, you are always doing these activities. They pass here every day with their processions. Me, I'm not a politician, I don't answer that. What brings me here is law and order. But the double standards. Detect and prevent. But the double standards must be condemned. Period. That's it. No, actually, there are. Sikahwa. Because everyone else, you know, so that's what we are doing. For me, maybe help me understand. You're not I'm still talking to your boss. Calm down, madam. Don't get excited. Still talking to your boss because you didn't have an answer. Maybe your superior might have an answer. So you are avoided you already because you seem very confused even about the law. And I will give you the answer. I want to have a follow-up because you have said that our intentions are not very clear, that we are likely to cause havoc. What intentions are those? Because we expressed our intentions in the letter we wrote to the IGP that we are going on a mobilization activity as a registered party. I said we are the custodians of law and order. We detect and prevent crime. So do you suspect we are going to commit a crime? We are in charge of Sezibwa region. That's okay. The last time you passed through Sezibwa region, people lost their lives. Which ones? And you are aware about that? Which ones? Tell me, who lost their life and how? Don't you know that you had the unlawful procession? And people, you said somebody lost their life. I'll not go much into that. I've told you that we are custodians of law and order. We detect and prevent crime. Therefore, if somebody wants to cause us harm, you provide that security. We have detected that ahead of us, there's a little door in security. Probably may not be safe, or us, or. I'm glad you're concerned about my security. That's why I would like you to provide for us security as we go to carry out our lawful activity. I can request you. Go back, prepare yourselves. Though you say that you notify us, maybe we shall also notify you about your notification. When and how? Please, that's enough for me. Thank you very much. But who are you that have me introduce myself? You didn't introduce yourself. I'm Jonathan. I'm a senior superintendent of police, Jonathan. Jonathan who? That's it. I'm not just you, I'm Joel Senyon. So you are Jonathan. I'm done. No, it's okay to, because I want to know who I'm engaging. So that if I am engaging back, I say, this is the thank person you, I engage. Thank you so much, I've given you time. The Tertullian commander talked to you, I've talked to you. That's enough, please. This one I've seen, Sikahwa. For you, you don't have a name tag. Who are you? Because if what you're doing is lawful and you're in our uniform, it's good to know who this person is. Because you're a senior ranking officer at the rank of senior superintendent of police. So you're Jonathan who, sir? Take it that I'm Jonathan. But there are many Jonathans. Even here, there are some Jonathans. And the senior president of the police. And if you say that all these police officers are here listening, that means there is a command structure in place. That's okay, and that's why we are here. Thank you very much, Honorable. This one here, I don't know what's wrong with that. What's with your excitement? You need to calm down, eh? Women with excitement. Need to calm down. Yes, sir. Are you the one who invited us? So maybe Sikahwa, now that you got concerned about our security, because I see all these people are enough to provide us with security to make sure we are safe. Because you seemed very concerned about our security. So these people you're with and the ones we shall find, we shall not have security from them. Understand.
because the following, they don't take the support, they take your support to build chief. Let's go back and see brother of another, you want to have one? Yes, wena ali kutika media Uganda team Kyagulanyi TV eyo embera eri wano musezziwa police elemezza president okulabanga atuuka gy'abadde agenda era emmotoka zikyuka okulabanga zigenda. Yes, wena ali kutika media Uganda team Kyagulanyi TV eyo embera eri awo era nga we mulaba motoka zisazeewo okulaba nga zonna zikyuka kubanga bagambye mbu abantu baafa era mwenda mu byewuliriddeko nga babyogera nti abantu baafa naye bababuuziza abantu abo baafiira wa we baafiira. Ndaba. Buli wamu basibyewo amakubo yadde tukyuse bablokinze amakubo buli wamu wenna ali ku Tika Media Uganda team Kyagulanyi TV sharing basibye maaso n'emabega oyo mukyala mukambwe nnyo. Naye manye nti wadazize bagamba block bagala blockingawo zonna katubuziwa tetumanyi. Body. Maso n'emabega babulokinze wenna ali ku Tika Media Uganda team Kyagulanyi TV babulokinze maso n'emabega kati bagambye tukyuke tuddeyo naye bagaddewo buli wamu bagaddewo era wenna aliko sharing of sharings yeyembeera eriwo lunaku lw'olwaleero. Yes. Yeah. Nga mbalaga wano emabega ne maaso abantu bali eri bagezaako okugamba poliisi lwaki mukola kino ekikolwa bwekiti ye president abalaba bulabi bagamba nti abantu babulijjo be balina violence naye wano musezibwa tewaliwo yadde kiyitibwa violence naye ye poliisi nga yo nga we mukiraba sazeewo okulabanga bantu babaggalira. Jjukira lino ekkubo likozesebwa abantu bangi mmanya nti emirimu giba giyimiridde egy'abantu emirimu gyonna giba giyimiridde kubanga bagaddewo wali eri ne bagamba tebalina kukurosinga genda ate n'okudda emabega nakyo tebakyagala era abantu bagezaako eri okulaba nga bagamba at least bagulewo ekkubo limu abantu balabe nga bakola ki bagenda naye
abantu ndoza mubalaba bali eri bagezaako okwagala nti baggulewo. Which security? We are secure. We came secure. I don't know. You're doing very confusing things. Eh? You stopped us from going ahead. You told us to reverse and go. We have reversed. We are commanding. So. Yeyo embera eri wano musezibwa embera eri wano musezibwa bagaddewo mabega ne maaso tewali we tugenda wano mukazi wano amuita sikawa oba ina bizibu ki munaye baya abantu babera ne bizibu byabwe kati bizibu bye simanyi babijje waka oba ki ageza ko bite kakufu kubanga tuzenga tugenda epalis na tu blocking awali petuli bakozi bafuje tugamba kale agali tu reversing ate kati nena blocking so ngeza ko ku understanding asimutegeera ati yegalidde munda muli sibanja ageza ko kola necho nache chiri senga bwe tugamba abakozi be fujju be banu kati ngono sikawa sibanja ageza ko kola wabagala tukwata wabagala kola sina kitegeera tuyaza nyo kona le boto yaza kabina yawa baba komani yetima yes. I am going to go to the police. Kubanga wano tewaliwo yadde kigamba nti kigaanibwa omuntu yenna okulaba ng'akola ki ng'atambula. Omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu ali mu mmotoka ye agezaako okulaba ebigenda mu maaso naye tabitegeera ng'omuntu nasalawo okulaba nga akola ki asiriikirira kuba eri bamugaanyi ate n'eno ne babulookingawo nga we mulaba nti eri abantu babawadde distance nnene nnyo laba nga basemberera ekifo kino naye mbajjukiza nti luno oluguudo abantu balukozesa bangi tebakkiriza bwa bigere tewakkiriza mmotoka yonna babulookinzeewo nga bwolaba abantu basazeewo okugamba nti bagenda mu mirimu gyabwe naye yo poliisi nga eddumbirwa omwami oli gw'olabye asazeewo okulaba nga buli kimu ekiggalira awo teyagala kumanya kintu kyonna wenna agyekuumiddeko sharinga busharins gamba banno nti kusezibwa basazeeko abantu bali eri bagezaako okulaba nga baagala okuyitawo naye nga tewali muntu yenna akkirizibwa okuyitawo oba oli wa bigere oba oli wa mmotoka olina kusigala mayiro eri tolina kubanga osala wano eno era nga we mulengera oluguudo lukalu wekka abantu bali sayidi eri wala nnyo era tebaagala kirabika baagala violence ate nga bo bennyini be bagambye nti abantu mbu tuzze n'abantu omukyala omulabye nga yenna munyiikaavu nnyo gamba muzze n'abantu bali badde naye ate ejjukira bali abantu bakozesa lino ekkubo n'ekkubo likozesa abantu bangi ndooza olaba omukyala lwakuba alina omwana basazeewo okulaba ng'atambuza bigere alina emigugu alina omwana avudde mu mmotoka kulaba ng'atambuza ebigere n'omukyala wuuli mulala mukulu noli omukyala omukulu omumulaba akutte ebintu bye atambula yemulugunya lwaki kitegeera yemulugunya okulaba nga bannange mbeera ki eno gye tuyitamu mbeera ki eno gye batuyisaamu kitegeera abantu bo nga we mulaba batambuza bigere abantu bo batambuza bigere nga we mulaba awo wenna ajyekumiddeko sharinga
President Robert Kyagulanyi Ssentamu bamusaliddeko wano mu Ssezibwa. Bamuganye okuddayo emabega gy'ava ne mu maaso nawo baggaddewo. So yeye embeera eriwo nakulola leero. Naye nga mulaba ezo emmotoka ezitambula zijja. Kyemmanyi kirabika zaabwe. Era zitambula kulaba nga baagala baziggulire ziyitewo babe nga zigenda. Kanolwekyo simanyi buzibu ki. It is not a photo. This is not a photo. This is not a photo. We are journalists. So, what is the problem? So they want to arrest me. I'm a journalist. Ngezaako okulabalaga nti abantu bali eri bagezaako okulaba nga baagala bayitewo. Abantu baagala okuyitawo naye izo poliisi egambye erimye kwerima nti yo teyina we bakola ki, teyina we balaga. So yeye embeera baganda baffe egenda maaso wano mu Ssezibwa. Yeye embeera egenda maaso wano mu Ssezibwa. Yes, inali kutike media Uganda, Team Kyagulanyi TV. Bagala yitawo. Ye president abiraba bulabi sajja watu byamuweddeko dda. Agamba bannaye ffe tetuli bakozi ba fujjo, ffe tuli just balwanyizi ba ddembe. Mutuleke tutambule, tewali agenda kulumizibwa nga mwe temulina kyemukozeewo. So kati bo basazeewo okulaba nga baagala akole ki, abeeko ne kyakola ekiddako. Bagambye bugundi buli standby. Kati simanyi oba banaabukuba mu bantu ba bulijjo oba bannamawulire. Awo tesinnategeera kubeera tewali bantu abaliwo nti bwe bali. Bali eri abatambuza ebigere nabo bali ku byabwe. Kuba ekkubo bali bulookinze. Baabo bazza abaana ku masomero. Omwami wuyo azza abaana ku masomero asazeewo bamutambuza ebigere. Lino eggwanga lyeryo eggwanga lye tuliko, lye tulimu. Abantu bazza abaana ku masomero. Yeye embeera eri wano mu Ssezibwa wenna agyekuumiddeko. Yeye embeera eri wano mu Ssezibwa. Baganda bange, musabire Robert Kyagulanyi Ssentamu, musabire Pulezidenti w'abantu.
Mama, mama. Hello. Very fine, how are you? No, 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 no. We are not. Yeah. No, ndiku live. Yeah, ndiku live naye. Katulabe che bagenda okola kubanga baadde ba blocking ze mabega ne maso. Yeah. Yes, when I did a call, I have Kugambye bali mu kudirecting okulabanga baggalawo bali mu kulabanga buli wamu wonna baggalawo kulabanga tewabaawo wadde president wakyamira kulabanga abaako ne gy'agenda so baagaladdeyo e Kampala ky'ekiragiro ky'omukyala era Uganda media. President Robert Kyagulanyi Ssentamu bali mu kumublocking obutagenda wantu wonna era mwewuliriddeko omukyala nga akuba essimu ng'agamba mu directing linekubo bagwe kujinja yesebo oyogerako ki ku nsonga eziri waneeno
Masonga ziri wani. Government yatulinde ekijja kye kijja. Ekijja kye kijja. Checho kacho vagamba. Checho kacho ngamba. Okay. Batuwekere dembe lyaffe ekijja kye chikola kye. Oli mutuze wakuno oba. Oli mutuze ntambuli wano ndesemba demba kayunga. Nimbere tusobedde yonna. Okay, yoyo mwami amanyago. Luchamu Ronald Kabalas. Yoyo Luchamu Ronald Kabalas. Kakati entambula yo bagikulesezzaawa. Bagitambuziza pakeri. Eri maso. Okay, wena ali ku Tike Media Uganda Team Kyagulanyi TV. Yeyo embeera gy'olaba wano. Omwami ye abagande n'abagamba banange. Nze ndi mutuuze wa kuno. Ndi mutuuze wa kuno. Naye ogenda okulaba president ali walimu wakati w'abantu. Naye zeze nsonga eziriko eziriwo wano olunaku lwa leero weneeyo akatuuka ku Tike Media Uganda Team Kyagulanyi TV. Sharing of sharings, President Talisef, mbateddeko omukazi, oyo mukyala mukambwe nnyo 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 nnyo, alaga nti buli kimu ye kyafubako okulaba ng'ayagala President abeere ng'addawa addawaka. Okitegeera, naye nga Secretary General ababuuzizza, abalala mubaleka ne batambula. Lwaki ono mumugaana okutambula, nsonga ki? Bawoza mbu addeyo e Kampala, babawe reply, alyoka akole ki? Atambule. Embeera ng'eyo, police yetaddewo wano. Yes. Eyekuumidde ku Tike Media Uganda, Team Kyagulanyi TV, n'endala zonna ze tuweerezaako. Oline Suzi ku kamera nga nze nkuweereza. Kugambye, bintu bisobedde abantu. Bagambye, eri tebayikirizibwa kuyita bridge, ku bridge eyo. Ate neno ne baggalawo. Era abantu baabo batudde wansi. Abantu batudde wansi. Nga we mubalengera. Abo bonna bali ku ngendo zaabwe batambula. Batambula. Bali ku ngendo zaabwe. Naye bakoye ne bagamba katwetuulire waneeno. Okusinga okukola ki? Okubeera awo. Bana abantu bonna be mulaba ku kkubo babadde batambula byabwe. Era amamotoka gaabwe gaagali eri emabega. Babadde batambula byabwe, amapiki gaabwe. Lino ekkubo likozesebwa abantu bangi. Ekkubo likozesebwa abantu bangi. Naye bonna balemeddwa okulaba nga batambula because nti poliisi egaddewo kulaga nti bo kati ekibayimiriza wano si bamativu ku mbeera eno gye mulaba eriwo. I'm going to go to the hospital.
Omwana wuyo omulwadde bamuganye okulaba ng'ayitawo omwana mulwadde nnyo bamuganye okulaba ng'ayitawo naye era omulabira ddala nti mulwadde nga bwe mulaba embeera bwetyo bweri abantu balwadde babalemedde okuyitawo abantu balwadde babalemedde okuyitawo Bagambye kika naye manya nti olukwe lwonna baagala okulaba nga President Robert Kyagulanyi Ssentamu ebyo ebisajja nno bitomera Yes,
Yes, we're now in Kutike Media, Uganda Team Chagulanyi TV. The President w'eggwanga. President bamusazeewo okulaba nga bamulimisaamu naye asiibudde ku bantu. Bwe mulaba asiibudde ku bantu. Era muloni to bayo. Loni. Loni. Kugambya abantu basanyufu Kusiriye wera Nibana Singa tuyita ono tudda maaso. Era siteredde yadde n'enkama. Tuli nawe, tuli nawe. Mulaba ebaddewo era poliisi esazeewo okulaba nga emulinda bulinzi.
Kata bogola bantu basaje okulabanga asazeewo okugondera amateeka yaddeyo wonna we bamukola ki we baagala agende eyo President Robert Kyagulanyi Ssentamu omwagalwa w'abangi era abantu bo basanyufu nnyo nga bw'omukiraba awo Robert Kyagulanyi Ssentamu ye waali awo wonna ali ku TK Media Uganda Tim Kyagulanyi TV agambye yadde baŋŋaana okugenda gye ŋŋenda naye ŋŋenda kulaba nga ntambula mpolampola okulaba ng'abantu bange babeerawo mu bulungi ne mu bubi ogambye bamusaliddeko ekaluma Yes, wena ali ku TK Media Uganda Tim Kyagulanyi TV. President w'abantu Robert Kyagulanyi Ssentamu. Yeyo embeera gye bamuyisaamu alinga atali munnayuganda. Naye abantu abasinga bamugambye ono omusajja munnayuganda. Lwaki temumuleka? Nakolanga ye Robert Kyagulanyi Ssentamu basazeewo okulaba nga laba zizo poliisi z'amagye motoka z'amagye ndozo olaba zonna zigenda okulaga nti nno zigenda kublokinga ewalala zijjuddeko ab'amagye Omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu agambye ffe tugondere amateeka tugende ffenna byonna bye bakola tulaba naye ffe tugondere amateeka tukole ki tugende y'oyo omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu presidential material tayomba n'abantu takayana n'abantu bwe kigaana ng'akita ng'abeera n'emirembe kubanga nga bw'omanyi Museveni ye tayagalangako ddembe era tayagalangako bannayuganda kino nkibagamba baganda bange Museveni tayagalangako bannayuganda era gwe wenna ali eyo ng'olowooza Museveni yali akwagaddeko boyi nedda Museveni takwagalanga nako gwe munnayuganda kuba watuukidde okugaana munnayuganda munne okulaba ng'alina w'agenda n'amuleka bulesa awo n'amugamba olina okudda ewaka azifu mwana muto azifutawa musolo ebyo byonna bannayuganda abalaba mwenga mulaba ng'ekyo ekintu kya bwenkanya kale mulaba nti Museveni ayagala Uganda nga we mukiraba okukweyo enkola yonna yonna gy'akoze mulaba nti agyagala kati bagamba mbu President Robert Kyagulanyi Ssentamu atambula n'abantu kati be bamuleetera okulaba ng'abo abaana bonna basibye ekkubo bano babadde balina ebyabwe gye bagenda basazeewo okweyunga ku mukulembeze balabe nga bamutuukako ng'ali ku gundi ng'ali seevu abo boolaba bapiki tuvuga sipiidi okulaba ng'atubaleeta naye balemeddeko babadde balina ebyabwe ebyokukola ne babivaako ne bagamba tulina okukola ki tulina okutwala omukulembeze w'eggwanga paka kuwulira bubi so yeyo embeera eri wano olunaku lw'olwaleero bagezezaako okugaana omukulembeze gwene akazwegattako President Robert Kyagulanyi Ssentamu bamuganye okulaba ng'atuuka gy'agenda era ne kituusa emmotoka mu buntu bulamu nnyo ne kituusa
tuse motoka okulaba nga tukola ki okulaba nga tupira tugambye wano twayiseewo nno kyoba omanya twayiseewo wano laba wano babulokinzeewo lyekkubo lino lye babadde bakuba babulokinzeewo wonna okulaba nga wagezaako nkugambye nze nabalaze omukyala ng'akyogera ng'agamba labalaba misinde laba abantu emisinde kugambye omukyala yayogedde n'agamba tugenda kuziba buli wamu w'asobola okulaba ng'ayitako bazibe wonna era bali mu kkuba masimu ag'okumukumu okulaba nga baziba buli wamu era ogenda kulaba nga batuyitako emisinde balabe nti bamuziba buli wamu w'agenda naye buli kye bakola kyonna agezaako okubagamba nti buli kyakola kyonna abantu bakiraba buli kyakola kyonna abantu balaba yes yeyo embeera eri wano yoyo Robert Kyagulanyi Ssentamu geego ge bayita amaanyi g'abantu omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu bagambye yes wena ali ku TK Media Uganda team Kyagulanyi TV yeyo kati bali eri bateekako baagala kujja nga tabaako ayita yadde era omukyala abyogedde n'agamba ne we munaakola baabo bajja emisinde okulaba ng'era babulookinga ewalala bajja emisinde okulaba nga babulookinga ewalala wonna buli we bagezaako okumanya nti wano waliwo ekkubo bajja emisinde okulaba nga babulookingawo bwebo obuzibu bwe balina bageza kulaba nga babulookingawo kugambye bali mu kujja misinde okulaba nga babulookingawo bali mu kujja misinde okulaba nga babulookinga buli we bategeera nti waliwo akakubo bali mu kubulooka katulo mpitirivu nnyonnyonnyo okulaba nga babulookinga enna ali ku kife kimu Kyagulanyi TV kugambye
Yeah. Musula mubi, nebo chukira chavana wa mbukasuma na habana wa mbe. Mujukira te muliba ganda wa kibaba kose sabo kose sa. Mujukira te nukupa tila gansi. Ezo sende ze mwa musulo, ezani bade zizimba maruha ilo. Ze sende ze mwa kukupa tila gansi. Ezo nguwe izo ya amati. Zamu na Uganda oyo kukupa tila gansi. So baganda wa mbukasuma na polisi. Tugenda tudayo gye twavudde pozinga orders zikyusemu neeramu naye poliisi egezezaako okulaba nga buli kkubo lyonna erituyita lye twalisobodde okuyitamu bali mu ddiggala so tusazeewo okulaba nga tudda gye tudda yonna oba gye tuvudde oba tulina walala naye tomanyi tewali walala wetugenda kuba nga tuyita. Neither him is not safe. I mean myself. Because he's not safe. Let's try to be safe in our nation. Yeah,
Some people who call themselves are very clever. Some people who call themselves doctors. Some people who call themselves elites. They broke him. They silenced him. He said he's not the right person. Abasajja are very clever. Abasajja are so weak. When I try to engage the press, they often ask me about Sezula. As a leader, why do you say about police? About security. Let's work out. And they can see they are also captive. Also captive. You say you're a leader. Over 40 years. You are still suffering for your social media. You are still suffering for all the emotions. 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 Saba volume mukwano tulimu kutambula so bweda kweri sirina wadde wenaga ambienti wano volume yebuze yongeza ako kugundiyo na yenga volume kweri Wait.
Okay, Kale, we have network clear, then it is okay. I mean, volume, na edu kilanti tulimukutambula badia. Mubeleko, polisi hili, elamu, nsubira mugeza ako kujire engela hili mabega. Hili mabega tuwele gelokula bange. Tuwa la wana yewe ya gala yonga yyo. That's why tulemede kula hivyo kula banga tupaweleza. Tulimukutambula. Ndawe mutulaba tutambula abantu abali mu motoka bali mukulaba ngabawugira ku mukulembeze wabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu kubanga gwe bamanyi nti ye mukulembeze ye president wa Uganda yabavuga kuba tewaliwo president mulala tebafuba okumulemesa okulaba nga abaako ne wakolaki ne watuuka Baba mulemesa kuba bamanyi bannakibuga bo baabuuka dda mu Kampala abantu baabuuka dda naye bamulemesa okulaba ng'agenda abuusa ab'omukyalo ewatali TV ewatali kantu konna kanetiwaka kanetiwaka live from Germany Richard thank you Richard thank you sharinga network ebere tuzoganya zoganya naye engeri gye tutambula okukosa ebyo muba mulina obuyinza obisuubira nti network ebeetawanyamuko nga tutambula network jukira waliwo ebifo ebimu omutuuka nga network ziriiwo nga tezituuka bulungi so network bolabanga Sajja wamu banange wonna ali ku Chike Media Uganda netiwaka bwekutawanya togamba nti kogende beerako ebeegenda terera engeri gye tuli mu kutambula of course netiwaka ebetusumbuwasumbuwamuko katono naye olumaliriza nga tukigalako mu You're welcome, Richard. Welcome, welcome. Ya maba commenting nga mumpa amanyi okulaba ng'era nkola kino kye mulaba weebale nnyo Richard okwebaza emirimu gye tukola ne mu abalabi bambi tubeebaza mwebale nnyo okulaba nga mulaba bamikwano Mwebalire ddala nze Suzi wa Kyagulanyi nze nkuweereza ku Tika Media Uganda ne Team Kyagulanyi TV bambi. Munemmwe abalabi mwebale nnyo okwerekereza kaddata kammwe ne mulaba nga mulindiridde live mutambudde ne President. Amina, I'm seven must go. I'm going to go to the hospital. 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 I'm going to go to the hospital.
Abantu eri mu maaso balindiridde pulezidenti mmwe. Abantu eno mu maaso gye tulaga boy balindiridde pulezidenti. Bano babadde bamumisize twayiseewo. Tebamulaba ko wano twayiseewo nga tebamulaba baadde bamulindiridde oluwulidde eri laba wuyo agenda kuba tiyagaazi omulaba oli agenda otiyagaazi masasi Thank you.
Banange bagenda tufura bimeke wabulabe ono tiagas wabulabe nga bw'okiwulira bakuba mabega ne maaso gwe ky'oba omanya onali expired badia naye ate gye bakoma okukuba tiagasi abantu we basinga okweyongera laba abantu ba abantu kwebali abantu ba webali Kale imagine mu katale abantu bali mu kola byabwe omukulembeze mu muganya ayiseewo bulungi ngaba ayiseewo bulungi ngabantu bali mu katale kaabwe nga yeeyongerayo mu mmotoka ye mwe benyininini abapoliisi mwe muleetedde bana abantu bonna okubakubwa kati mwe mugamba mbu nno tukola violence naye sooka olabe poliisi yo nga yeekola ebintu ebitategeerekeka bannange uganda museveni era masitigo Present ya Rugayo. Abana bambalala anytime nitwisha.
Thank you so much. Abana bibimba nendo kuba komera. Mwe bale ino ba baba omukwa nokumwa tulase. Tuba sa tukomyero na chichechimu. Bana bibimba baba tulikwide lesa wanona. Atina apena mo atina abana walu wandina mbotati. Kamane senyo. Kwano tudda Kampala. Bulikubo lyonna lyolaba nti lirimu shortcut baligadde. Buli lyolaba nti lirimu shortcut baligadde. Naawe wenyini we bakubye tiyagas we wabaddewo shortcut ne baligala. Seven, watch up. Seven, watch up.
Museveni and his family are still on my head. Wano twayiseewo naye nga tuyitawo mu kasirise bazibyewo nalyo bazibyewo tebagayagala kulaba nga basoma Yes, you are now to take a media Uganda. Tim Chagulanyi TV. Laba laba labu kwe. Laba bino bye bataagala kulaba kwa yadde n'omulundi n'ogumu. Bino tebaagala biraba. Bino tebaagala biraba kwa yadde yadde. Mama. Mama nya. Tiaga satandisi. Kugambia buli lwebalaba abantu nga bajja. Gatiaga satandika abantu tebaagala kulaba tebakyagalira ddala kulaba nti President Robert Kyagulanyi Ssentamu ayitako wantu wonna bannange oyo gwe bayita Robert Kyagulanyi Ssentamu mitembo my God bamugaana wano akola wano bamugaana wano akola kiri kakati mmwe lwaki temwesonyiwa omukulembeze w'eggwanga n'agenda n'abuuza ku bantu maama nze laba omuntu gwe laba omuntu labalaba gwe laba kye bayita omuntu oli ku Tikke Media Uganda
Team Chagulanyi TV. Yene yeku media. Team Chagulanyi TV. Netike Media. Yeye mbere tambula. Laba laba omuntu mwe. Abo bantu. Kati mubugane no. Abantu bamulindide wala. Kati buzibu. Waliwo ekintu kye mulaba. Je suis un homme. My God, la bague là, vous m'avez tout. Je suis un homme. President Robert Chagulanyi Ssentamu Mitembo. Mama Nyabo. Tuli wano mukalaji. Tuli mukalaji. Omukulembeze Robert Chagulanyi Ssentamu. Mulabe. Abo bonna bantu bayayana just omulengerako bulengezi. Oyo gwe bayita Robert Chagulanyi Ssentamu Mitembo. President wa Uganda omulonde. Mugambye amaanyi mangi. Robert Chagulanyi Ssentamu Mitembo. Tugambye amaanyi mangi. Avant, tu vas s'en y fournir. Kino kye bayita National Unity Platform. Kino kye bayita amaanyi g'abantu. Mama, mukulembeze w'eggwanga Robert Chagulanyi Ssentamu. Nkugambye omugaana walala adda walala. Ono mulabe edduka, ono ye mulabe edduka. Omugaana eno adda eno, omugaana eno adda eno. Mama Nyabo. Oyo President Robert Chagulanyi Ssentamu Mitembo. Abantu bamuwerekera. Bwe bayitamu mpola mpola. Abantu bava ne ku mmere yaabwe ne bagamba boy kati gwe ne twerabireko omukulembeze waffe gwe twawa akalulu ne batamulangirira. Kuba ye atambula ng'alaba ku bantu, ng'abuuza ku bantu, ng'abonga ku bantu. Ekyo kyokka tekiruma Museveni. Buli lwalaba ng'abantu bamuyaayaanira kimuluma. Awulira ng'afa. Naye munnange, naffe tetwayagala. Ne Bobby teyayagala bannange okwagalwa abantu. Feva tebagigula. Bannange omukwano tebagugulwa.
akwagala nata kwagala abwa omuntu bwaba akwagadde alhamdulillah baba takwagala kiveeko yelo achi 7 toweso nywa bantu no mweso nywa oyogoganye awo musolo gwolia. In fact, you are not Musolo Guaro, but Shagulani sent a move with 7. But to block is, so I think we are not going to Palisa. But to block is, era to dayo Kampala. But to blocking it demu kaluma. But adewalie mamba. Bulichimu, bulichikache je. Chidiawo mukaluma. Kugambi. Amanyi manji. Wenali kutike media Uganda Team Chagulanyi TV. I'm going to go to the hospital.
several pathway to let me there for you. Yes, hello. Mwambale combat,
bafutu soja mwena wa uli ati president ya yambala combat. Yambala combat. Kulimuna Uganda yunate kutu yambala combat. Combat jenga yamba ee ya low. Kuwanga ebintu mino kutu ino kufili nile kuangali ya fe. Kutu ino kuwali nile kuangali ya fe. Nile kuangali ya fe vitu kwa atako. Bino vya fe. Banange kuwebelele muo. Banange kuno kina hizi wabwa fe. Banange ensi ya fe. Kukuna hizi wabwa fe. Sibwa chavulani. Sibwa edimutwe. Sibwa nube ya nili. Sibwa ame. Kulimu na yuka. Labe mbo. Labe mbo. Wano Uganda nina. Bagituweleze sama. Greetings, my people. Family. Okay. Yes, I go kuba wa itabola ya president atena chigena okuba ngachida ko. So, yes, I go kuba wa isonga za president ngachi chigena okuba ngachida ko. Kuba kuba chimo kuba kanyi ngi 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 sama. Uganda ngenda okuba atenga ko manya isonga. Special first command. Kwa gamba sefuse le fono. Kabe ngodo. Ngodo za mitongo. Awola bulo lugodo olirola bakasa banga olonda MP wa beno. Ajja kwa ko kati wa mitongo tongo. Ngodo za mitongo tongo. Obala ba pamulinzo. Moya ulanga za ayinda kukubo. Ye president wa abantu. I'm going to go to the hospital.
onagambe se haji sobula wange sobula yagwa sobula sobula nayamba kumeteko nayamba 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 ya Ogambe yayamba ni Hotel tujye kenga kwa family ya family ya tena tena kwa songa za kwanga soko kile kile Ah ndera ndio tutakwenda kwa kanda ya kwanza Una kwa leo tuwate tuina okubera e paisa tukeze sawa kwa okosa kayonga road okwanga kwa ta obote ya kesa kutoka sisi kwa bagusalidu hapo kubade okusalidu hapo abebyo kwelinda ngomo mwala bicha bade kamuli Una kwa leo chibakoze akubaga sisi kwa pata depo remote ka ya tia gas ya police bino baita bi na kwa tia gas Kabisa tuko, tunga tukisoma la mufilisi kwa kuvanga kwa yongera yuko, tulagidua, ukicho ukatunda jepuka, idara ya chini yako chama de kamuli, na utuwa gama, kwa kila mbao sipa kuchia, idara kuchia kuchia, kuvanga tunda jepuka, wamu la chama kusoma mwenye kuna zoe kuchia kwa, atenga na jepuka kuchia, basi yeyo, wamu la pafanya order, atenga mzima kaya njia ulimwengu mzima ita order kwa mabao, isi tulagidua, ukuwa atenga, kwa kusoma la, matibuno kwa the president, yaina ichida kwa idara ya mani ya commander. 001 ya ina okubanga ayogere chita kukuchomo kula chichomo wekume ya kukukutu ogwa Sama Uganda Media mwuzonyo Sama Uganda kanyemera mwenye onenga Sama Uganda maji tuwalaka tuliku Sama Uganda Media kutuzenzi ila okuba ate latuma I love you so much sobulo uomu kisa so kukutu kwa fe ogwa Sama Uganda Media kwa tuwalipa so awode muno kusenzira kusama sama Uganda watu walikuwa kusenzira kusama Uganda Media kusenzira okuwa kama ndani sema kukuwa kukuletu waka na wafumia kukuwa kukuletu waka ya ndawa wafumia wafumia kukuwa kukuletu waka kukuwa waka kukusimu yo kati ya mwende kwa nukanda kanda ya kukuwa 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 Atenga SFC SFC ye yagala okumusalako kuluno badde yagala kusalako ba mauli babelenga teba Tebalaga na ye president babuza speed okulaba nga bagenda eri maaso balabe
engeri gye bamusalirako eyo era mwetegekere ettaka eyokubiri. The military is worried from all corners. Military police, PPS, Thank you.
Thank you.
I'm going to go to the hospital.
I'm going to go to the hospital.
My God, President, bade bagala kumuvuga paka waka. Ngaboy bade bagala na ye omukulembeze banange okuweereza mulabe duka ono bamuyita Robert Kyagulanyi Center mu kibanda. Hey, mission emu endaleganye. Mission endaleganye. Bade bagala mbamu blocking ade waka. Na yenga biganye. Baba deva mani awo wenyini bamuchani ade uwe na ye boy oli bamuita president bamutegerera waina kulaga bamuita Robert Kyagulanyi Ssentamu the real president of Uganda ayagala eggwanga lye ayagala eggwanga lye oyo ge waita president Robert Kyagulanyi Ssentamu bama nyabo gwe Our president to Mutareke Masaka. Gendez, Gamba Gendez.
Ha, Zimu Goba. Patrols of Nazis. Yes, tugenda kubanga tujjako katono nnyo tulabike nga tukomawo obwangu obw'ekitalo.